Ono aba ayimirize motoka ye. Abamaji okuva mu Special Forces nibavaayo nga bonna bamusonzeemu emmundu. Wabula Dani kyeyakola yaseka busesi ng'akimanyi nti akake kaweddemu. Yategeeza nti teyamanya ngeri gye bamuteeberezaamu. Wabula ng'asuubira nti yali muganzi we Lilian ayinza okubeera nti ye yamulyamu olukwe. Abamaji baali beetoolodde ennyumba yeteekako ne mu bitooke yonna. Mu kuyingira mu nnyumba, baasangamu abali mu ngoye eza bulijjo nga bali mu kwekejja. Ono yategeeza nti yali alina akayumba k'enkoko mu luggya, nga nako baakafuukuuza era bwe batyo ne basanga mu bokisi y'amasasi namba, teekako n'emmundu ekika kya pisito. Mu bwangu bw'ekitala amawulire bwe gaatuuka e Namugongo nti ono akwatiddwa, maama we yakwata emmundu ze baali baleseeyo bw'atyo n'azisuula mu biddibenti mwe zaali zinywera amazzi. Okuva ewaka we Irungujja, ono baamuvuga butereevu ne bagenda kufaamu era nayo ne batandika okunoonya.